go manyi chinto bayi baberanga ne just stede yabagalanga babiri katona yagala chilete publicly tekisoboka nawe amazengo bomubango ogo yakanya no musajja lero enkerango lagira omulala tebuba bwenzi asaka kwegana bali we babanga begana naye kakalaamu tebuba bwenzi yakala kulinya just stede tewali kirate yali true kambuze katikubona nani yakomyewe wa munne omusajja yakomye omukazi yakomyewe kati abolumya wachi kitegezo mukazi musiru yangi abudu kitaba galaxy fm anonya abudu abudu na s abudu byo manonya abudu bajja munonya nyo Liku mkutu kwa Uganda Byogere, yonaje sinzi lukubatengo tulaba, weba nyewe valide dala, kubizo subscribing, sharing, commenting, sakono kuminso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mantuna imobuli imbele kwa nasuga tia kunsa kubumbuli lansonga, sakono kuwa emboze saliza abulijo, nze kakalaamu de ansa, ata liku kamera, tuliko mchife timu echitero tukunganye, saidize machi indieno, tuwagala lukubatengo, tutaandikire emboze ya fona kuruwa lero, twagala kubaganya birowoze ku mauli agageza kukubata agatambula mu entertainment wano na ddala kuba n'abantu abagasaka abamu ku bo mulwawo kubatenga mubalaba amaso ga kamera zamwe olw'ensonga nti bo beba abagasakira abafutu soja abagasaka okuba ku ground agakwasa presenter ne script presenter na presenting anosero kubatenga omulaba naye tone gwendi naye wano ye yali yalabikirako mu kamera twaina akanyomero nina yakanyomero tata mukalina kakati saidi eno nina matini sebo mkulu saba tukubuza hapo tata. Yes, abalabi wa Uganda Byogere. Uganda Byogere sebo. Uganda Byogere. Ulijoo vele no. Mutia, musiba mutia. Tusa nyusoi nafo kulabi kako maso ga kamera. Yes sebo. Mulaba bulabi stories za bako, labi chevyo. Ah, Tony. Tukubuze kwa. Uganda Byogere. Aba cheje kumide kwa mbala msiza. Mwebali kubanga mute gabanango. Mkutu guno guamanyi. Guku ba Eastern Central Africa. Wanetirake bizibu mbidyo kila. Bizibu chate ta. Wakwati simu na ukuwila minister. Okuvolo ni bachi. muna enze minister, ba minister bafuka baganda bangi. Kubanze na sokela kwa minister na chwala chinji. Natugena ni out. Kati nefuna connection nga buli minister jako. Afuka mkwano gwange. So, ba minister mkwano ugamba kubira yo muna jawa na ntunywa kacha iteri ya sobo la gana. Kubanga nze tone. Mwazira kudiri njira mbachi bachala basaji. Of course bachala. Ateka ti. Yes sir. Mini mwenye jitambula bulunji. Hey. Abala ba Uganda Byogere. Mwebale kubanga mchaje kumide. Kwa kuva kuna kuruli. Aba subscribing. Na mwenye gaka pensa nga buli stole mujidaba. Mwenye ba amanyi. Mwenye ba dala. Mwebale kusupporting Uganda wangi kakalaamu. Era tu nsubira kakalaamu agenanga bawa kisinga kyo kamusigaleko mugulenga data taina data gura data kya jinge simu fune yakao berenga ku Uganda Byogere sebo mukamango kolerawo nze kolera ku Serena Serena waliwo wali ya ngo sa oyera aha a nsubaja wa amanyi sebo nze ni manager abayimbi bonna mu Uganda Aleda sewa, soko ntubulile, wana wa? Ndi manager Abdul, Abdul the jobless billionaire msajia. Jobless billionaire siya, anjo cheza ye billion sambe jio. Ya kuwe cheze mituwa lumeka? Million bili mwe mituwa lo nsambe. Eee, yoye nye. Bati lea, bili mwaka ya kukuze mituwa lo kumi kumi. Aha. Yes sewa. Yoye njini tata. Eee, oyo goli nayo? Nze manager we. Ade beti. Beti shate. Beti namze namu yita. Eee, kwa ya mtuwe kaya kutu. Nze namu kubile simu na janga, tuwa gara Kwenye betu wa itu wa gala. Tu wa itu ino muhimbi kutu wa gala ukulianga ya ina connection. Mwa ima gala ukulia? Kati woyaja natusanga kuhoteli. Nemu nafu nafu na connection na ye. So, Abuduru. Kati, because nze ndima. Joni Blaka muhita? Joni Blaka mkwano gwangi kufanda. Ya ni katachari mkwano gwangi. Then ni nechi dala? Ani ume wagoli nao? Nze ni na. Kuni ono tone guni guyalia wambi. Alimpa. Nipa tuweso nyua na mtu wala ku polisi ne musiba yo ndo zazalinga sawa biri na manye polisi komera weriruma imane musonyua ila tulimugudu ebifana nyibibi no sitata sibitanga so lokula gako ya ngamba ya ansa sula omusajjo yo yakuwa kasenti ebintu ne mubijja ne maulidi ne mbozi yo nanji manyi yakuwa mitwalo kinana ebintu muleme bisa maulire era maulire ku police ekibuye ne mubivuyiza vuyizao ne kagamba nti no wamuleka bolets yesebo wino tumulina yakwocha era musabira aina kayimba kapeba kaita Buganda kabaka ntuye wamu aha kayimba ako omanyi babije
yakanyumungu za mukabba bije era wowegendezo obumwa no buzanya bonna bufanaga difference zero enja ulonti face yo libabije tomumanyi babije ye babije babije yayimba ko ne kenzo akayimba anedda oli babije twamusange yo muvubuka ali upcoming na yazi agira azi ayimbire yo mu byalo byalo babije ye wawa ne yayimba sumbusa ne kenzo Babije yabulira wa. Yali emachindi ato mubuze fenga twandi vibe mubuza gwe. Emachindi uwa. Yatandika atya ye. Oyo mujukira. Babije mujuki. Babije no baba rudde mukuyimba. Babije yali producer ya producing asumbusa. Aina nyimba nyingi. Na wandike nyimba ne kati yagenda okula naga katane ko kuyimba. Okuyimba ye kwagana. Na akola charity. Abakati ye charity eri etya. Obaya wasa n'omuzungu ngana ya musinga kiro nedda ba mukwano ba muwasa yali agenda kusoma era yakomawo abali ku Uganda byogere amanya bamta edio osobola kumpita edios ngandi muna mawulire enkolera busoga bulayire baba tv mwe bale kweku baba tv se muteka kone byigire Mateka. Na ye nsonga ya Babije yakomawo miezi ebiri emabega. Aliko ne ku press conference. Aku press conference emu ngalaga bamuwadde n'obwa ambassador kampuni emwe ya mwendo singa natulaga akomawo agenda kuba omuziki. Nayo kuvolo miezi gino gyakayitawo tewali kye tuyo okujjako okulaba ebifaananyi bya postinga na ye langa bya lunaku lwe lumolo lwa press conference. Kakati. Sikitegedde. Azza bifana nya press conference buli kasera bya postinga yakuba bingi nyo bamukuba bingi ko lolo lunaku bya kyasayo na buli kati myeze 3 nje chemanya omuzungu ya mtu alebweru na muwa kasente nakola video yebe mwaji yabelinga milioni nya nunji video nunji na yetu ganze yakolange mabega zalinga mitwalo nka gansa mvu chinana nunji kusereneza nya ezanyira dala ezanyira dala kusereneza bamutu alebweru nakola video ya bay milioni nya Abasajja bebekulu bakola video za mitwalo ebiri kitundu bakenzo banika tokambe eja dola gogame milioni nyeso. Uyo musebo wako mawako ata. Nedda Babije banga lyo yimbide lyo producing de nyimbo okola video ya milioni nya olimba. Kakati ekitulese olwali twagala kubaganya ko ku series badizigezaako kubata zitambula mpola mpola. Mukutunulira Eddie. Relationship ya Henry ne mchala nono yali mchala Justed amanyidwa nga Prima Kadash yes mukusokira dala mwaji gobelirange itandika nze na soka ne njireka ne mu mwali wone mu muwanga interview ngira bakaka sante gena bilawo wetutu no ya sawa zineno atulabanga ba bagenze buli omuna je bifana ibya munena bane ba olina unfollowing amune no mula nachikola chechi mukusokira dala nga mutandika na mu mwali muloza relationship yiginda wa batandikira mukwegana buli omunga yegana munne omukwano gutandikira mu byokwekweka kweka primati mubuza agamba just chali wange Henry tumubuza agamba chali wange so akwagala muka muyimbi bichi bicho bo kitegeera essaawa zino obuziwe bwava ngabasinga wetu atandikiro kiraba kwali ku festival summer festival e Dubai obuziwe butandikira ku mukuru Edimo Medimono mu South Africa Abeyo gwaba tegeera obulungi abasama ababe kwa nabaddeko na Abdul ekiro twali mu hotel wali ku Mistil nga tugenda kwebaka Medimona amukubira namugamba tata nakulabye ojoga nenange siri bulungi walai bamusinzanga katonda abo nabo uli a Medi King domu a Medi Mobo nabonna bana anti kati mu munsi ya sente uliza katono nyo munsi ya sente omuntu oba ne myaka uliza oba ne myaka ana munsi ya sente oba ne myaka ana oli aba muku oli ne waba nabiri mwetana aba mukuru wo musente akachienda nalizo kubanga nga matino ina mwaka satika edi momu nda super mona kasatika muntu yena tone aine kizibu kimu tone yakalingo ti plate bwe buzibu bwalina kate sawe eno afunye omuntu alina sende buli gwafuna mulagako omuntu yanale South Africa abera nomukisa agena nakuba sende bayivanise mwanga twabalabanga bonga bayina amasomero bayina ebizimbe bayina bichi oyo Abdul gogamba akulaga alina watch bagende South Africa nyumba zizino tuzina tuzizimbye nyumba chi abantu bagende South Africa wama bebakolo busangoma investment ajirina eh sate kedde mugagala labye motoka yiye nyumba
Iyo mu kamera gira iyo kalina iyo iyo kalina esawa ya kakati osobolo genda kubizimbe omuzimbe SK mbuga uliriza ono asobolo genda kubizimbe bya SK mbuga kabanga uliriza niye kube bifana nya ndwe kube bifana nyumba ya fe amulabide banga cyo kubanza akiriza mu mukyara nasoma naye uyu muto wange nasoma naye ngali wansi wange ngandi prefect wawe mu somero ajifunde myaka 5 2017 ya gende mmozo gwo musamu era atugamye nti 2017 yali alomba Yagenda mwezo gwo musanvu yaberanga rubaga wali wali egaba nga sala ne mviri za 12 nga vudde mu somero omusajja yakola mu Abdul investments batunda mataka batunda mamotoka e South Africa wanga dene sente katsingo tunulira jimbuga Center zina no bwana investments zata na TV ya Jacob li program tekuli wadde yakwasigala ko music kwama tonde tuva mu bintu bya bifananye bya modo kaze yekubisiza ako tudde mu reality mugaga temuja munyingira bwe muto kwa mugaga labadde ko naye wa manyi Abdul Wadala katulirize bigambo bino mbimugamba Abdul baweze myeze nanga chali mu Uganda ngali na sente yaze na buswazi Nakulabye kula paloni iziwa. Nenga ebyaddala nga abasajja balina sente bwe bajjanga ne bakyankalanya. Nene papa ye nyonyo wapo wa wano. Ensasanya jazi sasanya mwasinga ono bilioni ya wano. Kuyingira. Amala ba. Si papa ayimirira kusajja boda. Kakalaamu. Uliriza. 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 Kakalaamu. Tuve kubana abantu abazeewo buza ba showbiz. Omusajja si papa. Abadde ne sente miaka ku miaka mumuogere ndo mtu basuta Brian White afuluma mu motoka ye nenga byayamba de bisinge motoka ye Range Rover Bay biki nawe biki nawe esawa ya Abdul tujigugoli olaba olaba olio musajja nze namuwadde obudde leka ne buliranga ko bale mwa mbe sawa milioni 3 milioni 3 bamule omancha Dubai Mall Dubai Mall jigugula ye kintu yajigula Dubai Mall ne bamuwa ne bamuli nasubuka ono byamutendela ko sente esawa ebyo byo ku Abdul yemu galogende Dubai obabuze mugaga chigomanye Uganda baje kugamba SK mbuga musa buli muntu agenze kezi tali Dubai musindike mu Dubai moro mugambe agenda abuze chindu bata mugambe SK mbuga Nyamba wale genze ke Dubai sinaba genda yo yali kakubira wano semfuka semfuka gira mukubira semfuka yaliko muduka lyelimu Abdul nga agula ebintu nalwala no musujja nagamba nenze ndi kuki Abdul uno semfuka nga Abdul agula nga agula kale satu wa mama ndenye kwende kakalaamu tuve ku muntu ne gwanga gwe litamanyi katuba uliriza omuyingiriro manyirwachi uliriza gwe stegedde tuchive ko tudde ku mulama yakuwadde myaka ja satu mu musanvu bakuwadde sente neda sebo kakalaamu nze nakula nkulaba neda sebo ade ole tugera muko yanagu radio myaka 2 wajingirwa ina musanvu kati edio gena bakoshieni neda kale tudde ku henule ne prima aba basajja ba Abdu vo uliriza obosibu si papa yono na sente meka Ndali wano mu Uganda. Ndali wano mu Uganda. Ndali afurumya na gwanga. Okiraba. Kati gwe muve ko byo musajja abaze bamutu mwana Brian White ali lidawa. Bafunira passport. Na yali na sente zo musajja za wano ku ground kutaka. Ah, semfuka. Labayo. Ndina ko semfuka. Baba ndi ku interview. Yes, ame esawa ya Abdul egula sente meka. Esawa. Senfuka. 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 Amana chibuzo chenjagalo kubuza. Esawa bajita chikachi. Banange. Tubera abantu abakulu tuli. Ama ya chiyayo basi ya chiyayo. Esawa. Uda. Vaku mdioko. Bani ba unaba wado mugati. Esawa singe bei musiyo na. Bajita Rolexi. Oshitegera. Bajita Rolexi. Esawa ye bei. Amalaba Abdul wabaye ayamazo kwambala bulunji engoye ngane sawa ye kweli abera mu milioni meka bano bawuzi ba bunyama bogere bitali milioni meka ama eh zinalina Abdul Dubai eh mbalme nitshopi eh yakule siripe zo ukinavyo za milioni nya siripa siripa
Ati toji tugambia rinya. Aba jikulisa jikuba chifana yuna jikuwa kati. O jikuba chifana yuna kuletele rinya. Yuna chula kwa chifana yungu teke ku Google. Evi adala. Evi adala. Na fetu wade tu wakana. Hei. Ina ni poplaza ringa kati ya motoka. Teba jiba. Tuna weza jitu unamu. Tuna wajitu. Hei. Abu du. Eta manyage. Ni namba. Eta manyage. Yuna jikuba kula kati ya kulikuwa. Nungu tuya jikuli ya nemureta. Ni hivo isine jikuwa. Milioni chikumi. Kumi mwavili. Ah! Na mande kona ye Abudu. Ama Abudu le moto keriji ya gula jibaita beast ya jugula sente meka. Milioni lunana. Katiba nawa, ndiku interview tata. Milioni lunana ya zitugami ya solo jugula milioni lunana. Na ye, enogunye nyumbo no jai mirideko tone ne no mga gani ye. Moto enyumba ama si ye erije tuwe kubisiza kebi fananyi. Muganda wani, jari wasi nungitio kumuzi. Nagenda ke South Africa, nakalira kwenye Dubai. Musajja alina sente za ddala. Abudu. Musajja alina sente za ddala. Yazijjawo yazikola atya nga tukita Dubai ng'ezi za ddala wizi. Anti atugana talina mulimu gwakola. Ama mikwano gye teyagitwala out ne baspending emitwalo esatu. Eja dola. Anti ono abadde atugambye 13 mu kusuuka. Amadezi tazibaze bubi. Abdu yakola yeye na company wana Abdu Investments yali company ngesitika sente South Africa Uganda ngajirina wano ngajirina wano nengo mwana so kuleta obukadde lunana na buteke e South Africa nebamuwe Uganda notu mu mundu na abona na ku office naleta ebisatu nga ziri asigadde zile ne bazikuwadde nga solo kugaba akawumbi olunaku owulira muganda wange Kale katuongelewe interview tata. Kale mzee. Omusajja wamusanga. Nasoma naye. Nasoma naye ne musajja okumanya musajja mulungi manyiche yangambye. Yangambye Uncle Tony. Toli bulungi. Okolera ku Serena kifo kiwunya bulungi kifanana bulungi. Osano linya boda novel baga noja nofukira ku Serena no dai ku boda. Just kufuka bofusi. Ngokozesa nga mutwalo gumu kuba 5-5. Naye toli bulungi. Osobola okuba n'omukazi ku makya n'omuwakakadde kubanga nze nalabye omukazi yamukwanye bukwanyi talina kyamanyi kye yamukoledde ku makya nze zikenyi nze yagenze n'enfuna akakadde n'enkamuwa kati ye wakuwa kakadde abeeranga akuwadde olukumi lwa Uganda kubanga nze omuwala wemba mukwanyi waba agenda ku makya nga yampaddeko bulungi nsobola omuwa emitwalo ng'egyo ate mbeera neesise igwe mbeera neesise Nee byaddala bino bye nkugamba. Nee byigamba bado yogera nyoga mati ni wali. Mbera nesi. Sema mati omusajja alina sente bakingambye wano. Bakingambye. Nkomyo manai munansonyo abalabi bafa Buganda byogere. Tukakozesa. Tukakozesa sewo. Abalabi bafa Buganda byogere. Chenja gala. Ogundi aliwa oli omu. Mbozo mami ogambe yani oyo. Ono senfuma. Jobless billionaire. Njagala nkwate kamera. Antwali ku investments zaidi na gamenti nina kino nina kiri muva mu bintu banange byokugumiriza bana Uganda ojjo wano mu Uganda obere mu wiki bibiri bademo kunonya ngate bakulaba katakala bande ko na yena uliriza nato manyiro akisoneza abasajja tebabirawo
ebanga ne nabera ne Ivan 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 Semwanga musajja mugagga waliko naye bulungi nyo bisere binali nchaliwa nga nkola kubuke ngabulirwa jamuno akube sema tumuna ko yapo ne tukola bichi aba basajja nengo olaba nabo sendeze balina kubake bali aina akasawo na mugamba nkwade miliyoni 10 na azuandika bwadda yeri bayinange kibina kyabwe osege ngabayine kibina kyabwe malinga mu ai cheyune kacha bani abo bonna bawulira nenga sendeze ba spendinga bawulira kubaka tulaba ama kakalaamu kankugambe omuwala nga mukwanye na gayi mwe mitwale 5 ndabako myeze 3 ndabayo igwetone ekitone nyago iranga ninga kuwade waya tona linga barubu boji sakonge yaka bawulira boji jakonge ezikira katogenda kula mokuno nyatone ngoyo abuduru abuduru bichi jobless bichi kama wangu mseje atominyo ngatama ngataliwo katineda ogame mwasoma mwenna omazana ebanga chokuva yaja mu Uganda bu onakulo yaja lwenyini before even he came nali manyi uliriza totse mu chibuzo wikemu mpayo mutwaro ku kamera mpo mutwara ngira kukuwanga tu njagala ku kamera ezani azisindi katubalaga be simu awana omuntu we uliriza ebintu bino biraba kakalaamu goma nyina adota andika program eno ogami mugaga yakozechi yakochezayo agami go amulabye rwajjo kitegezo ne yasoma naye ngamulagirira ne muchi bina wachagenda mu message genda kwa account yo ntone yes mobile money ne kuliko kasone uliriza nange sobola kula gasendeze nina kusima tenga ze sina mugagga gwe nkubira kalango bichebyo ogame ono yamulabye jjo namocha ne gwa mazena ye wiki no gamanti ne mumpale tolinam ati agale ziri kusima ban sene ziri kusima tezi kuyamba kata sawe no singa afuna obuzo bana arwala Ndiye kuya prima kadash. Zaje leka kajichusiza. Aleme najichusanga ingiza mu mugagga we. Twebe nato oliriza. Olaba relationship za abantu tuzesonywe. Tuve kubana abantu abuzabuzaba na Uganda. Oyo prima ne munne kati bana bagagga be muri ne saa wenu. Goja no muwana. Ne bali bonna babatekanga mawulire kamera ne mubanonya. Kumbe baudisa bana bato. Oshegera. Gundi ono DJ wa Galaxy FM afuni emitwalo nsambu taso anagula perfume ya mukazi oli mulimu gwako lagwe gwe yasainingira kati omukazi atunda mmere wabaya galwachi agenda zunga zunga mbasajja mama yali nugu banto ninga yakala bajita nugu banto ni omukazi yali akola yaha just today ngane wanele yako just today gundi loza enule enule uno nebya yugeshe shije kugamyo nalinga tala ya yagalaga yo ya mwagala nga waliwo true love te ya mwagala nga waliwo true love ya mwagala nga yagala kulaga just today asana na twala butabika mukebera si famire banange bine ebintu tone shoba nkona mukazi wakache manyi anka akomye wongo mukazi chimuruma nina yo mukazi ato mukazi wange oli mulabako ani atagu agame nto gula abakaze mitwale 5 gwa gula abakaze obizo kubango eno mukazi wa omukazi wo abakazi bono amusibuza ati owo we waka mukazi wange omuwe agata abakazi bono 10 kila manya ga muchalawo aya basi omukazi wange I'm not going to get a man. Ni babi soti yenga ne betonda obichi ne tuvao ne wa abudu ne tuvani tujja pake wani ku papazi ewa message si papa na akwata mu butu
Nga wali ye ntumu. Ndozo, okose chinakwata muchi? Mubutu, natuochia ya. Aha, natuochia kakade. Skabade kakamera. Aha, neta. Nza kogede na. Mbuza, iwa masape. Nani? Si papa. Sendezata zirina. Azirina, nene ono kakati, njagala yogo muwana abuduru. Kanchogene ngantundele mu kamera. Njagala abuduru gwe muwana. Oulira, aveyo bulungi nyo, nyo, nyo. Njagala abuduru gwe muwana. Aveyo bulungi nyo amale mu Uganda ebange dena abirene sende ngaba sipapa ne dabuli omu ya buli omu naye akatala ka basipapa kanji nyo musajja abuduru sipapa tayina katala sipapa uliriza sipapa amazene sente ati aha gobo subira abuduru avuga moto kachi abuduru avuga moto kachi njagala abasajja balina sente mu gwanga Uganda mwebali oyo wabaza kubudisa bantu nga Brian White tumwesonyiwe njagala nkwese omukisa gwo kubanga nze nkulabye ke banga mu industry ino obaddeko na abagaga from day one kati saa zino ate na nkyabalina nkyabalina eje bali nedda sebo nze toja gamanti abagwako nze nina bagagga abangi mtunda mpola indirectly mpa yo mugomanyi bampe oyagala omugenda kuwa babiri kati mu interview ne dako nja muwa bana basi katochira nasoka mulemi ouli siko sibula todda mukucha mukirira boto batuletera musajja mwagenda signing ani kana akawala akatoa kayimbi ka Felisa the superstar webaku wasende zo kusigninga omwana gome nyini waziria yalete mitwala abiri mitwala abiri ga promotinga muyimbi naye leto ni jango bya Felisa chiri chimu tata wa Felisa yantama yasabanga ne toilet paper omanyi ne bitali yona abisaba kato ya buduru njaka lombuli be abaga gawe chitomweso nyuma anza sagala bantu baudisa bantu amone muleke muleko no muleke sagala bantu baudisa bantu twena abasajja bafe basipapa brand watu watu bayajanga yaka kuja osipapa twena abasajja bafe basipapa tutambulenga nabo ngonya busanga walio gamenti sipape che misana uliza mu myaka ebiri maso olimbuli watali bera abuduru muna Uganda eh muna Uganda ba muzalawa chitugumu wa musanga wa chi musomero lwachita zitaine nyumbe yabo nasula mu hotel ogenze tata ate muyaye chi njagala ombulire lwasa ina makoli bajene bagama ntagumaka ga buduru che chimusuza mu hotel azimba wa atutwale wa azimba uliriza uliriza kakalaamu kakalaamu nsaba nsaba basi tushibula batoka ba ku Uganda byogere omurundi omuliriza omurundi omulala omurundi omulala omulala nedali kamalo kula chino sagala tonanga tonetala bantu bachamukirira omuganga mulekesi papa ulira tonetala bantu bakola chi bachamukirira ulira ebyachi ade ade sautha uliriza atone tone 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 motokazoka mantalina bagenda wali mapangisa si papa muleke papa yemwesho yemuleka ali mukirasi ye yekirizo baga motoka za bondi ah yemuleke ali mukirasi ye njagala tugende uliriza katoka yana uliriza uliriza sigenda kayana tugende abuduru sija musaba nyumba ye anage kadi ya motoka Ade anigire saati ya sendete banangi nedda yale sendete 13 wabanga yale sendete bamwe namba chi miufu aa iliko namba ze ezawa amanyage ge gali ama irinya basa 3 million 300,000 ezawa ade chocho chenna gambyo bugumirira nyo ekintu chotamanya obuzanga chotamanya obuzanga bala etulina omanya abantu bayinoko omanya abantu bayinoko bana uliriza soko linde soko ndo kogera kuba sponsor nabayo ola manager niga kati uliriza tone tone chine chigambo nchogera manager niga agena natereke bivuru ku myanji eyo ulira natwala yabayimbi kati manager niga yonna joli nkusaba bogenda kunyanja njaga otwala omusajja ono kubizinga alimba abo mu bizinga sebo sagalo no musajja manyire asa ni nduga koledde mu bizinga sasa ni nduga concert city koze wano sina malayo tonize ku malayo tonize ku malayo tonize ku malayo tonize ku malayo Ono baina mtu ala mubyala limba bombyala eyo 40 wa abantu beyo jinja wano mukampala tulaba
Kale, biba organic na jetel product kiba na yakamba kwa kuzula biliskali pressure house ziba sayangwa kwa access building atuli waneno kuchifuwa oche kalenda wageno kupuwa tenga dudu nga batenga kila osho ya matin ya asini indiga aso ni nuga tude kunono tude kunono nga nakuzo mwezi tano ya Saturday abantu badete tupagami unu ya manager wasa ni nuga ne niga abade wali kusada de tudawa so kene yanjuli ee we yanjuli kane yanduka ama Sasa sokula kakala. Yes sebo. Nibade banga de. Dene dala. Amanya bampita manager Dudu. Katisibwe. Omwali ku management ya Nduga. Yes sebo. Eranga general manager wa fee, manager Niga, assistant manager Dudu. Eranga mbanga publicity manager ba. Yes sebo. Yes. Kakati Saturday tugenda Luwero. Tugenda Luwero. Tugenda kula ku mzee Magala. Ha, mwagala nnyo. Tubale atiko muntu wa. Mwagala nnyo eranga mulani bamoya nanga baze kutte walieri. Banayiganda byogere kimwasa bakitukiridde ku Saturday wataba okikyuse asa ni Nduga tugenda kuolekera side ze Luwera genda labe ku muzeyi Magala bakiriziganya mu kintu kye kimuntu labe kinzo kuba atenga kifu butukao Saturday omukulu ngena kuzo mwezi 5 wano waliwo show ngena kuzo mwezi 5 tugenda bela no kalenda tude kunono concert yes tugenda bela waneno iranga Nduga bamweyana agenda achaliwo achali mu interview tugenda bela wana bawagizi mwena mwena tude kunono abana ba somero okimanti buli muntu ali munono nange ndi munono yes. Buli muntu ayine erinye eri ekika aba kunono abera kunono anko matini omumanyi muraba matini tusibule sebo bana ye matini yomukwawo ono kina mulaba ko kiri kimu Anatalia Ozi wa msisinkana Anatalia wa NBS afukamizi yone yakujetinga Anatalia okay. Mwali ruda wakozi I say na lichi ali vision group C ka abalala sija bogera nenga je bali tubalike je bali anatali anti yandaga konti ya appreciating enanti ye munange yakiriza barate bakola chi tebakiriza omuntu bavanga eno akusima ngo chali mulamu eno mu HT bakubanange HT bakola chi nchimuwa sichagala banga mbagamba towegulumizanga Bwe gurumizo funa malala kati sina malala. Tewabera wake era kumachana asalamu akatambi ntwono tuli mukukuba sipapa wano. Sipapa simuinapo. Simuinako. Nze abuduru gwenkubye. Ana abudu to mukuba. Ma anze nino mukuba ba ubisa bana Uganda. Ama manager Dudu mukore sende za mwe makuba matufu. Mwagale nsi yamwe. Katona abuduru azewa na ubisa bavubuka. Kito njagaliza Uganda. Ampanire. Nayi baba kuwadde. Ngumbuza gwenkusabyeko. Tuwansabi. Golide nga nsaba sipapa sende? Nedda. Sipapa manyinti muntu wangi. Kuvaje tuwa kola chi? Abu dutari nako sipapa buzibu ne sipapa tamu nako buzibu. Bonanza sinagwe ni nako buzibu. Neche sagala. Njagala abuduru afune sente ebweru. Ajazi investing mochi. Mo Uganda. Alitulage. Njagala nisa. Wala mbuzi za tone. Angambi basoma bo nane mbuza. Bamzala wa. Nemwe nyine akola chi atanka nayo nemugamba de wawe je bamuzala akole ye bintu chego gamba nti si papa soro genda we je bamuzala aina ne si papa ga bodde nakola ye bintu manene nuje yakatwala bayimbi ne baba lava sende zata demba yimbi kata ina kimuro yesawe no gwa promote ga kwa tademu sente ze nanko nze badde nyala mulundi oguddako tunatwezemo kwese omulundi oguddako chenkusatu betanga nabantu batamanyi bwo yagala ku seti case oyagala case abadda wano kati njagala tugasimbagana ne case case yo najoli obuza nyo banne bibuzo kanjagala tugasimbagana fena tuli banna maulire tugasimbagane case abadda wano nze nagona leta nze goleta gogogo we ulira leta case bwava oyagala kuletani Ngo gwangamba ze gwangamba. Gwo yena gwona ulida. Yes, yena aliyayo ngayagala okubuza abuzaba na Uganda. Nze weninja muza mulaini. Wano ku Uganda byogere. Nina tumira ko mukwano gwange sula moto zawe machinde. Yes, mu junction yo kalenda banaye bwe yagale motoka. Empya ne nkadde. Oyitanga okusula moto zi. Yes, Segarden ze mati. Ate ajaluna to mutumide. Ajaluna nkutumide. Akwe chandemu. Then tuina climax waliye machinde kafoka lunji muleta abana bawuge. Beyagale sauna steamu byonna jimu webiri kifote kyesitaza ate buli lwakubi tubeerawo ne live band kala nyumirwa amasanyu climax wedi temwerabirange nakuzo mwezi 5
Chivulu cha Asani. Asani Nduga tudemu nono. Kale, kanyanya pound shop store, shop store, bano batunda ebintu USA used debates for to come Gwanga, area USA, and Abidjam Gwanga at Uganda, so kwa tengo checking ako wali kanyanya ngaku police posti, kujukiza koko bantu South Africa, na kuzo mwezi 15 na mwezi gwe 10, Lydia Jasmine ya jamu, chupa chita koko pan mix round, yoku ingila wani bisatu wani bitanu wani 15, kujukiza club 7 on X-ray busiga, bano ba ina show, club ya dala, nuhuza, tuja agenda yoko tukubeyo yoko kusho, Yes. Then ya tulina aligwe tulese yao bivo gani kitumwogeddeko shekamili kakomo alomba duwa sangi basadize nasa na kabulengwa bebono munne bitamula nabo anko matine yanziza gubadde no mutima nakule tabuli muntu yenna akomawo lere chiro tumulinze kale akumata kumira mpera.